amawulire ge tulinawo si malungi. Maama wa Dr. Hamuza avudde mu bulamu bw'ensi. Maama wa Dr. Hamuza afudde. RIP. Omwoyo gw'omugenzi tusaba Mungu agulamuze kisa. Ebyo nebyamusobako ku nsi abimusonyiwe. Kitalo nnyo kitalo ddala. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Dr. Hamza Sebunya onungaba wa Rema Namakula amawulire agavaayo bambi si malungi afiiriddwa maama we. Tweyongera okuba nga tumuteeka musaala era tweyongera okuba nga tubasabira Mukama abagumye mu kaseera nga kakazibu ke bayitamu kubanga bafiiriddwa omwagalawo waabwe. Rema Namakula we yatandikanga okwogera ku mukyalo ono bambi ng'amwogerako nga maama gwe yafuna ebirooto byonna bye yasabanga. Kale ebirooto byonna ndowooza bye yalootanga nga byatuukirira era yatuuka lumu n'agamba nti ye alabira ddala nga byonna bye yasaba Mukama Katonda okumuwa omwami ne famire yamuwa mbu n'amuteeramu ne bonasi kubanga famire eno emwagadde nnyo nga ne maama kwali. Mawulire si malungi era si malungi ddala. Nga tuvuddewo era nga tweyongerayo mu mawulire ag'enjawulo ndowooza ensonga za tengetenge mwena mwaziwulidde era amazima gagenze nga gavaayo mpola mpola. Buli omu yabadde akukulumidde manager ng'agamba nti manager yabba omwana, manager biki naye byagenze okuzuuka nga taata mbu yaliko obuzibu era n'agambye nti taata pengepenge ono mbu yeetaaga peeva ku mutwe. Taata tengetenge osaana peeva ku mutwe. Musajja gwe aziise future y'omwana wo nga Katonda yali yamuwandako eddusu mu baana bo bonna Katonda n'ayisiza ku oyo olw'ekikula kye ne kimufuula ow'ettutumu ensi yonna. Naye ate gwe kitaawe kamuzaala olw'omululu, olw'obukopi, olw'obussiru n'obutaasoma n'olw'okuba nti nno oli munaku ku mutima kuba toli munaku ku bwongo. Omuntu alina obwongo asobola okwejja obunaku ku mutima. Olinekko ku mutima eri obunaku kyova olaba omwana wo walinnya wamuziika oyagala kumuziika talenti ye. Ogamba otya nga bakuleetedde ddiiru ddiiru ey'okubeera nti mutabani wo bagenda kukwata feesi bagikolemu kaddole oba bukatyuni n'ogamba omuzungu mbu ye yeesitule ajje Uganda asayininge naawe kontulakiti gwe atalina kyotegeera, atalina wadde akagaali, atalina wadde kantu konna obula jesita omubiri gw'otambuza nagwo n'ogwo omutwe ogutakuyambye ogusiraanye omwana we nga olaba olw'omulugube. Ofunye omukisa mu kifo kye waayirese manager n'ahandolinga obulungi omwana n'abeera ng'asobola okweyimirizaawo mu bulamu. Nammwe kennyini okubayambako akatono gwe watunuulira mululu bannaye okuba omunaku kibi nnyo kuba ate woofuna omukisa gwe kennyininyini gwagweziikira. Naye gamba zima tatatengetenge asaana peeva ku mutwe. Nze munansonyiwa naye kyekituufu. Musajja ono asaana kukuba, yeetaaga kukuba n'addamuko ku magezi. Ogamba otya nga bakuleetedde ddiiru mbu omuzungu ajja asayininge ne bagamba manager yalina okusayininga. Abo abantu bo batambulira makubo matuufu. Aba akolagana na manager so sina kitaawe. Sebo n'agamba mbu simanyi bamutwale yaba asayininga. Gwe tengetenge. Gwe wali agenda okuzinamu eyo vidiyo. Yo olina ne kyotegeera. Bannaye abantu nga bano babinnya abazadde we bati babinnyo beetaaga okukuba emiggo bano. Abazadde Abafirika musaanyizaawo future z'abaana bammwe ku bitone Katonda bye yabawa kubanga tengetenge Katonda yamugemulira ekitone ekyenkula ye. Ate musajja amanyi Kurani, kasajja kamanyi okuzina, kaana kato kali sharp. Nene olinya ku mukisa gwe bwotyo musajja gwe osaana peeva ku mutwe. Nawulidde pengepenge ng'agamba yaleeta ddiiru ey'e London, simanyi ne Blinks. Omusajja n'akwata passport simanyi z'abantu 8 nga mulimu abaana be 3 mbubo bagenda kusigala London. Musajja gwe muli babi nnyo. Bantu Abafirika mmwe muli babi nnyo, mulinnya ku talenti z'abaana bammwe. Olw'omululu musooka ne mutunulira buno obukunkumuka ne mutatunulira mu maaso ti omwana ono bw'abeera ng'agenza abeera ng'afuuka brandi sente zigenda kwakumuleetinga. Embeera yaffe ekyuke kati omwana ali awo omwana ali awo abagezaako muyambako. Bannaye abagezaako okuyamba tengetenge ono taata wa tengetenge waleetera ng'asaawula embaliga
okuleka agambe bugambe nti n'omwana wange mbimugjeemu awo tumanye nti omusajja kayina ekko ku mutima kabi nnyo kayina ekinigisi ku mutima banaye nede ono kasajja gw'olimukko ku ddiini wenaina nakulube ng'olega obukofiira weeyogeza kumbe nga yeggwe kizibu mu bulamu bw'omwana wo gwe kizibu teri mulala buli muntu yenaina teriyo omuntu n'omu avuddeyo kunenya maneja kubanga maneja mutuufu musajja yatuyagambye n'okugamba nti mpulira nga misinga muto wange akyayagala okukola n'omwana kumbe kataata ke kafuusa olumbe mu bulamu bw'omwana wo olaba omwana yatuuse n'okugamba nti akawunti bamugwirewo akawunti mu bbanka naye taata we tagimaneginga mama we yaba agimaneginga kuba kasajja gw'osiranyiza obulamu bw'omwana wo ng'ate katonda yali yamuwa bright future wanawulidde abantu hamu yawa omwana scholarship naye naye wafuuka kasabirizi balina kukuyamba abasajja ngammwe abatasobola kubeera nti nno muleka abaana bammwe ne bashayininga ne basobola okuyimirizaawo obulamu bwabwe mwobwammwe bwasiraana mwazaala abaana ne mulyoka mubateeka ku duniya omwana katonda amuwadde omukisa asike ne ku banne ng'afunye gwe taata we otunulira mu lulu konna kakulubuse kumbe kakulubuse lwakulya ku mwana toyina adde akalimu wadde akalimu nti naakasima ttooyi oli awo otunulira mwana banayinza abazadde bati abafirikanzi abazadde abafirika mwantama kusooka kubeera ba mululu eri abaana bammwe ne mulyoka mulinya ne muziika talenti zaabwe ne muziika future zaabwe kati kye muli mu kukola kutengetenge naye nga gwe kitaawe kenyininyininyini gwe walinnya mu mikisa gy'omwana taata tengetenge osaana peva ku mutwe oba osaana kukulaawa kasita boozaddeko be bangi kasajja bannaye ke kaleetedde omwana wako okubeeramu eno embeera teri kirala gwe yaleetedde omwana we kennyini okubeeramu eno embeera omwana eyali asituse omwana eyali ow'ettutumu kyemugamba buno muyinza ogamba mbu omwana yagenda nga akola just bukozi nga tebamuwadde akasente kyemwagala okutugamba bannaaye taata tengetenge nze oluvannyuma lw'empuliriza ono omuvubuka emboozi ye omunaku ayagala wewanikira mu bupale bwoyoza negundi n'ekitole kya sabbuuni oba n'ebikola by'amapaapaali nga tolina ssente wewanika mbu simanyi bajje basayini oba batebaagala nze ŋŋende bajje wano e Uganda basayininge bannaye woba ng'oli munaku ng'ate oli mu kopi ng'oli mu kopi kibi nnyo kuba katonda tatengetenge talina bwongo buzaale ate ayagala kuliira ku mwana ate ayagala okwefuula omugezi kyokka ng'ate musiru kasajja gwe gwalina okuva mu bulamu bwa mwana wo nodda ebbali omwana ne bamumaneginga bulungi nnyo omwana waba wakuwa kasente akuwe kasente omwana si alina okukuwa gwalina okumuwa gwe wamuzaala shuya naye gwe olinga agamba oliwo okuliira ku mwana we singa abadde maama n'alitegedde naye gwe taata genda okole oleme kulinyirira kitone kya mwana wo genda okole bannaayi obusajja nga buneno bannaayi obubeera nga ebyokoolo bazishaitwani mu mikisa gy'abaana baabo olemwa naye kano akasajja katatatengetenge kale kyekizibu eri mu bulamu bw'omwana we era mmwe namwe n'abagezaako okuyamba tengetenge musooke kujjawo kizibu kya kitaawe mumuteeke ebbali abirabe bulabi wembeera mwagala tengetenge okuddamu situka naye wembeera temwagala nga kitaawe akyali awo eryo jjembe mu bulamu bw'omwana we ayambalidde tata pengepenge naye nga byonna bigenda mu maaso era nga bw'ayogedde ye maneja yagambye nti talina buzibu akyayagala pengepenge bakole wamu ate ne pengepenge n'agamba nti ye tayagala baawukane abadde akyayagala bakole wamu kakati obuzibu ndowooza era buli ku taata ono singa akkiriza ebintu bino ne babigonjoola abaana baddemu bakole nga we byali taata ayagala kiki taata kyayagala taata kasente wadde bakamuwa yalemererwa n'omwana okuba nga aliko kyamukoleramu miliyoni 40 ge bayogeddeko omubuuzi omwana yagambye nti yadde n'akagaali sikalina taata yagambye sente ezo zayambako baganda be bambi okubasasulirayo school fees nze naawe ffe tubaawo kubanga tugabatuusaako gonna agatambula agagenda mu maaso nga tuvuddeko awo waliwo amawulire amalala agenafunye nti omwana mulenzi Jaden nti bambi mweyongere kubanga muteeka mu ssaala agamba nti yagenda mu maaso obujjanjabi n'abufuna bw'okubanga manyi ebizibu bye ebya maltransplant nti yagenda mu maaso obanga nababanga bamukolako naye abadde akyali mugonvu tanatereera era ne bagamba nti mweyongere omusabira nalabyeko ne mukulu Kasuku nga akyogerako nti
babadde Kasuku Live n'agamba nti mweyongere okusabira Jayden asobole okuba nga atereera bulungi. Katumuteeke musaala Mukama akikole. Byonna byonna bigenda mu maaso, abantu bakyali banyiivu. Eri omukyala eyasinzira e Kololo n'agamba nti Bobi Wine agenda anywa enjaga era nti bino Museveni yabisobola. Kakati essaawa ya kakati munnange yavuddeyo n'atema omulanga n'akuba enduula. Abantu kye bagamba nti nedda tasaanidde nakaaba. Uyo omukazi oba yali Kololo n'asooka ayasama Bobi agenda anywa enjaga bino Museveni yabisobola. A few moments later bagimuleetedde. Wowe Museveni teryamusobola muwaaba, Museveni tetulina we tusobola muwaaba okuleka Mukama Katonda yekka yasobola omutujjako. Mbadde n'emizigo 20 Museveni yagenda okujja nga bajjajja ne bajjajjange bali kulina ettaka, essaawa eno ettaka lyange balijjeewo n'ennyumba bazimenye. Mukwano kino kimansa nnaku, kitumansa mpalo oba mukitegeera. Ffenna tugenda kuloza ku bulumi lwa Museveni, naye nze muwagira ffenna tuloze ku bulumi kubanga tuli nnyo comfortable. Buli omu waali kyemuva mulaba ebintu bituukawo ate abalala ne tuseka. Naye nze bino ebintu Museveni byali mu kutukola, yalwa nabwo okubitukola. Kyemuva mulaba abadde atulumanga mpola ati lwalabye nga Kyagulanyi azze n'agamba kanjijeyo true definition of my tribe, the Tutsi Banyarwanda. N'agijayo yoyo Omunyarwanda original Omutuusi. Kyekyo Omutuusi kyakola, kye yakola Abahutu, kye yakola Abatwa. Essaawa eno ali mu kukikola Bannayuganda baatayinaako kasaayi. Olaba yakikola banne bayogerezeganya olulimi olumu, naye ate gwe Munnayuganda atayogera lulimi lumu naye. Bantu mmwe mwatijjanga nnyo, babawadde emitwalo 2, babawadde emitwalo 3, simanya bampaddeyo emitwalo 2, simanya gumu kitundu, ngende maama Kololo ate sifunye ekyemisana. Really n'ogendera ku mitwalo 2 ng'oyina abapangisa ennyumba ez'abapangisa aba rentals 20, naye n'ogenda ng'osabuka. Naye ng'ekifo ky'olimu maanyi g'abajjajjaabo be baagafuna. Bannammwe baabamenya waneene Namuŋŋoona ku Jenina, mwenna mwasirika. Essaawa eno kiri kawaala. Kyekiri kye mbagambye, ennaku zitumansa mpalo. Leero kiri wa mulirwana, enkya kiri wange. Naye genda mu maaso Museveni, tubuzeeko emirembe. Tubadde nnyo n'emirembe. Mwebaka Bannayuganda, obulamu bwammwe kwebaka. Ngende ekole maama ku ssaawa emu wenzira ewaka neebaka paka saa 12. Weebaka biki? Mwebaka biki bannansi ng'eggwanga balitwala? Kababubuzeeko emirembe. Guno omulundi yabagamba teri kwebaka. Kabamenyera amayumba mu bulweko we mwebaka paka we mulyerwanako. Naye buli woonookaaba amaziga n'okolima bya kiseera bya bwereere. Ebikolimo tebikola nga totaddeeko kikolwa. Guleeda n'ejjeemu ku kyalo n'emenya emizigo gyonna n'emenya ekyalo kyonna, naye ng'ekyalo mulimu ng'emitwalo 2 oba 3, ne mutasobola kukolawo kintu na kimu, ne mudda mu kusinika binnyo ne mukaaba amaziga. Kati ffe tulagewa, kati ffe otukoze bwe tuti, kati otukoze bwe tuti. Ebyo ebyokwewera mubirekeraawo Bannayuganda, muddeemuko ku magezi, mufune ku sensi y'omukaga, mufune obusungu. Mufune obusungu. Buli bwe banaabakolanga ekintu ne mukaaba ne mukuba emiranga. Waawe maama, waawe nze, mukaabe. We munaakaaba ne bikomawo. Omuntu mumalirako obusungu bwakutaddeko. Naye ne babamenyera ennyumba ne mudda mu kukaaba. Waliwo gwe nawulidde, nze bannange embeera okuva we mwatandise okumenya, ndi mu ttooyi sivaamu, ninga eyazzeemu okufiirwa omusajja wange.
byonna byabwerere. Museveni nakulonda wamulonda n'ayitawo. Batumenye mujja gamba njogera busiru iye. Bannayuganda tusisizza obusiru, tususizza ebintu bitwala eby'olubalaato. Abasajja bali siriyasi baagala ggwanga. Kyokka ffe bannyini lyo tetulaga nti no tuli siriyasi naffe tulyetaaga. Ne bakumenya. Abasirikale bazza akamotoka kamu. Mubayira amafuta mubakumyeko akaliro. Mulabe obeekya banadda. Ekimotoka mukimansiza amafuta. Omuntu omu aleeta akabiri tyakoleeze. Muleete ebbafu mugayira amafuta. Omulala akoleeze mulabe oba emmotoka eyo enaasulawo. Naye mulyawo temuyina bwongo muddamu kukaaba bukaali. Mwe mulyerwanako ddi. Tulyerwanako ddi bannange bannayuganda abanyarwanda batwala ensi yaffe. Tulyerwanako ddi. Buli kaseera tuba tukaaba. Okukaaba kuliko maddi. Abantu babamenye. Abantu babatta. Tukomya kukaaba. Amaziga gali ggwamu tuliddamu amagezi. Kyensobola obbagamba. Kati gwe mukwano gende wa Museveni akuwa obuyambi. Kubanga munnange ye future yo wali wano mu campaign ng'osinika ebinnyo. Kati Bobby yali eri anywanjagaye. Magere ekyaliyo. Naye bagikwatako talina kyafiirwa. Waleva mubaamu ebimuyisaamu obubi. Naye era asigala agenda mu maaso. Ng'oli ku maziga okaaba. Wabula ate ye we bayiwa magere ye oba busaabalaye agamba nzizaako ki aba anoonya kyakuzzaako. Engalo zino tezenkana. Tuddemu amagezi twekwatekwate tugoba Abanyarwanda. Eggwanga lijja kukyuka. Aba South Africa essaawa eno bagoba abagwira mu nsi yaabwe. Naye ffe abagwira ate batugoba mu nsi yaffe. Tujja kiwulira. Mu ddoboozi lya Pulezidenti Kyagulanyi mujja kiwulira omukuwa. Jjukira wali w'oba oyogera oba baba babyogera kupulizinga abantu oba kisimanyi. Naye essanyu libeera lingi ne boogera ebisongovu ne boogera ebikankana. Anyway, ndowooza engeri gye baali babashuwalingamu tebajja bakwatako tebajja kukola bitya kwegamba baali konkushuwa nga bamanyi nti obulamu bwabwe bukyukidde ddala era obulamu bwabwe bujja kutambula bulungi. Naye abasajja bano bazibu. Bano abasajja bazibu. Tebakiipinga bigambo byabwe. Wano bakukozesa ensobi nno ate bo oluvannyuma oludda eri baba tebaagala kumanya. Era eno wookaabira bo baba tebabiriimu. Era kati ebigenda mu maaso munnange ebasekera mu kikonde. Bajja kuddamu bajjukira emyaka 5 ng'egenderera okuggwaako nga bamanya ate era balina kirala kye bagenda okuba nga bakola ki babeetaagamu. Kakati essaawa ya kakati ekisanja kyakatandika. Laba omwana w'omuntu walajjana. Laba omwana w'omuntu nga bwe bamuyisa. Nalabye omusajja wattu ng'ali ku mavivi akaaba bagamba abaana bange n'abaliisaawa. Abaana bange n'atandikira wa? Naye nga tebaagala mmanya. Naye nga byonna bigenda mu maaso ekintu ekyasinze okuba nga kikwata ku bantu ye nnyumba eyo eyasangiddwa ng'erina ekifaananyi kya Muhoozi. Ne baagala bakimenye. Afande omulala n'agamba nedda temugikwatako kiyinza otuleetera obuzibu. Imagine kifaananyi naye n'abasirikale ne bagamba oli n'agamba munne nti kireke tokikwatako kijja tuleetera obuzibu. Ekitegeeza abasajja battu nabyo bwe bakola sigamba nti babyagala. Naye lwakuba balagirwa baba tebalina option. Kakati weebuuze bw'aba basobodde okumenya ennyumba ziri ddala zonna ezabadde zeetoolodde eno weeri kati eno olw'okuba erina ekifaananyi buli omu agende ng'abamba ebifaananyi bya Museveni ne Muhoozi ku nnyumba zaabwe zisigala okusavaivinga. Bw'obanga bamenya nnyumba eziri erigo mu kifo ekiri erigo zonna bazimenye. Kati eri eriko ekifaananyi kigamba yo kitegeeza yo weeri wali seefu. Awo wotandikira ne weebuuza n'omanya nti waliwo ekitatambula bulungi. Tuli ku NCK TV era bw'oba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga
ringing that notification bell, sharing, liking. Ebisigadde butereeva amawulire tujja kubanga tugakubeera tujja kubanga tugakutuusa kuwona woli wona wosinzidde sigala naffe tovaawo.